Tife abasajja tetukaddiwa n'abakazi ki? Kati Dodo mu myaka 5 ojja kuba tokyasobola mukola ki? Ng'alinga byenda. Naye kakati nze nali nasalawo muwase kuba namwagala. Eh, naye kyewala kirungi. Naye kati obuzibu akitegeera yadiba. Kasuku, nze olaba ekinfuula ekinfunyisa ssente, sikubira haamu wano simu n'atampa ssente zenjagala nekeso emba buloko kwe nazikulaga mazima gokka. Okiwulira buno kyenkugamba? Nazikulaga ki? Mazima gokka. Dakiika 2 nti, "Haji, ndi stuck." Hamu naweereza sente zenkola ki? Kitegeeza group abantu bobeera nabo ye success yo. Success. Tasobola kubeera naba failure nofuuka successful. Kati Doli ntasobola kufumbirwa nga Bina Baby si mufumbo. Era the only obstacle gye tulinamu ekyo ekintu Bina Baby nti ye yalemwa. Tulina lwanisa Bina. Tulina kulwanyisa Bina Baby, batumufunireyo ekisajja oba kiralu oba kisomba ki Kasuku goba n'ebisajjasajja ebyo. Yeetaaga Abitex. Tamusobola. Bina Baby yeeronda nnyo, kyokka akaddiye, talina maanyi. Kati yatuuka mu menopause. Ah, tannaba. Yatuukayo menopause. Tannaba. Tandika ku 45 years. Eh, Eh. si 50. Oze ne professor kamaliza interview nzije. Kale yatuuka mu menopause 45 Years. 45 years.